Omuyambi wa President Museveni ku nsonga z'okulwanyisa obwavu mu Busoga, Florence Mutyabule, asanze akaseera akazibu okutuuka ku bantu b'eddolwe. Nesiguru ennamayingo mu nteekateeka gy'aliko eyamutumiddwa President Museveni okulaba ebizibu ebiruma abantu mu kitundu ekyo. Ono oluvudde ku kidyeri n'abakulembeze ba disitulikiti omubadde ne RDC bakonkomadde bwe batuuse ku nguudo ezirina okubatwala ku kitebe ky'eggombolola nga teziyitikamu. Bano basazeewo okusaawa enguudo nga buteerere. Bwe batyo ne bafuna pikipiki, emmotoka ne bazireka wabula, nga ne pikipiki zituuse ne zikoma. Abatuuze n'abakulembeze mu kitundu bagamba nti basiimu eri gavumenti olw'okubawa ekidyeri Pulezidenti kyeyatongoza mu mwaka gwa 2022 wabula enguudo ezibajja ku kidyeri okubatuusa mu bitundu byabwe mbiddala, nga basanga n'obuzibu okutambuza abalwadde okubatuusa mu malwaliro. We are allocated 90 million to this road, but simply because there was no ferry, there was no way we would ferry those equipment to this island to make these roads. Now that we have the ferry, the question would be now, why are we not making these roads? Kukitebe ky'eggombolola esiguru, Mutyabule asisinkanye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, nga bano bamulaajanidde ebizibu eby'enjawulo bye baagala gavumenti ebakolereko. So mbaire nsaba nti wabayo ku engeri eyindi eyinza oba gavumenti kutuwala butimba. Presidential pledge, he pledged to have Siguru a girls boarding school. RDC Baraza Ogajo alopedde Mutyabule engeri abasirikale ba poliisi, amagye n'abakungu ba URA gye baafuuka ababbi ku nnyanja mu kifo ky'okukola obuweereza. Abantu bafa bakola mu nnyanja, poliisi nfu, UPDF nfu, URA nfu. Mukubanukula Florence asuubiza okutwala ensonga ezinokoddwayo eri be kikwatako. Asuubiza nga bw'agenda okuwaliriza gavumenti eyambe ku bavubi okubongeramu ensimbi basobole okweggya mu bwavu. Singa abafunira obutulakita buno obutono buno bwe bakozesa n'engalo bo bali ready okulima, baleese ensonga egemagana ku byamaadi nti amaadi bali kubasumbuwa abaibi then babanaga amaato gabe bagookya obutima babe babookya. Ivan Rubega yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.